As enteka teka nga webade mukulo na DJ Micheal abade press conference ona kulwa lero kunteka teka kubatenga tegeze gwanga abantu abasinga badete bajukira nti DJ Micheal ina ekivulu mu weekend eno always songa nti waliwo enteka teka ya battle ya Shiba ne Cindy mukusokera dala omukulo na DJ Micheal yaga mate na kuzo mwezali zikwataganye era nageza ko kubatenga alwana nabakulu bano ne enteka teka tesobola kubatenga evamu bulungi awono kwe kubatenga ya chusa agaba nti bazadde baso kubati ba mugamba vembyo lutalo asobola kubatenga chusa na kuzo mwezi azikole endale chivuluche yali akitegese side ze rugogeyo naye abasinga bagamba luga mukulu ono DJ Micheal aliye wanikira bwerere rugogo yali tayinza musobola kuteka teke yali agala kubatenga akulima kati omukulu DJ Micheal onako olwalero press conference jakoze banda mauli okubabulira baddewo mukwana gwo munywanyiwe Chameleon ne DJ Micheal emyaka ejayite eyo bali beyinako empalana nga yamanyi nnyo nga kigambibwa nti bonna bombi waliwo omukyalo omu yalinagaga sides omu Kampala eyo Kabalagala katugende ku battle enteekateeka ne DJ Micheal asuubizza bannayuganda bonna nti enteekateeka zonna zigenda kubeera ku Lido Beach gye yatandikira DJ Micheal ngabo my DJ Micheal kutandika endongo eno yasoka kubeera DJ w'abayimbi ab'enjawulo ba Chameleon baragide ragadi bani ba Chameleon n'abayimbi alabanji nnyo era yali official DJ wa Lido Beach awono yafuni ya kinyegenyege natandika okubatenga akuba ebidongo jadide ddala ngajaguze emyaka abiri mu ndongo egwanga Uganda nasooka kwebaza ba sponsors bange abatamaze mu manyi abanda ze Micheal tujja kumalako omuyaga ne bwegunabeera mungi kutya tujja kusobola okumalako sponsors bange mwenna mbebaza okumpushinga n'okunyongeramu amaanyi bwe mba nnafuye nemungamba kino tukisobola nja kwebaza bunga be ya tugenda celebrating emyaka abiri kitegeeza nti olugendo lwange lubadde luwanvu ate nga lukyagenda mu maaso era ebintu byonna ebintuukako bimanyibwa kuba mu bannamawulire mubitegeeza ensi n'ebimanya naye katonda n'atuyama ne tubiyitamu olw'okuba nga tuli bakkiriza so olwaleero bwe nvuddeyo olw'ebintu byonna ebibadde bihappeninga nga munda banzira eno nzira eri kayanira kino kayanira kiri olwaleero lwe nvuddeyo batekereza nti mukama yatusobozesezza okulaba nga tugenda kuba tuselebratinga ku Lido Beach Sunday ye mukulu oyo DJ Micheal nga atubuulira Lido Beach wesobola okubate nga atandikira olugendo olwa music omukulu ono ategeeza mbyafaayo bye bw'aba ayogera agamba school fees we zaali zivuze mwaka gwa 1997 yatandika okubate nga akola nga MC club agitanga Britannia we yatandikira awono mwaka gwa 2000 bannaffe aba Lido Beach ne basobola okubate bamusayininga gye abakubira endongo awono we yatandika okubate nga akwasaganya n'asobola okubate nga agenda Como Angenois nga akubirayo Lido Beach nga gy'asingira ddala okuba 2004 we yatandika okubate nga atandika olugendo lw'okuyimba n'akayimba ke bayita Bell nga ngezaako okubate nga promoting omwengi wa Bell Lager omukulu we gwe bayita DJ Micheal atubuulira nti nti bingi nnyo ebadde bitambula naye agamba nti nga 15 yaluvaako olw'ensonga ezaaliwo ye 15 tasobola kiyimbira mu lugogo cricket hall era nange nemba mugumu nnyo ne ŋŋamba nina okuyimba 15 webeegenze kankole 17 era nja kwebaza nnyo maama wange eyantuuza ku bbali nanzaamu amaanyi ŋŋamba nedda Micheal abantu bwebatwali gye watandika era abawagizi bange mwenna abawagira King Micheal mwenna mukimanye nti natandikira kulidde endongo eno bwabaawo abantu nga baagala tumalamu maanyi newaabo ngo omuntu afunye obuzibu addayo ewaka n'addamu n'alowooza ku kintu ekyo n'addamu n'akyatakinga oba n'addamu n'atandika olugendo nzizeeyo ewaffe gye natandikira endongo ku Lido Beach abawagizi bange bonna mu Uganda ne Bulaya nawa kitegedde ye DJ Micheal nga ategeeza akayimba akabeeru ke kamuleeta 2004 ate nga 2006 yakuba olimbo oluwandekera omwana olutambula bulungi nnyo era bangi nnyo balwagala nnyo omukulu oyo era wagwa 2006 aleeta oluyimba lwe bayita eno Lido Lido DJ Micheal wasobola okubaate nga atandikira n'akwatagana ne ba DJ ne ba ragadi awo ne batandika okubaate bamutambuza endongo ng'etandise okubaate ng'etambula omukulu oyo gwe bayita DJ Micheal ng'atuwulira olugendo lwe agamba bw'ati ku nsonga zino agamba nti n'aba bato abasuuliddeyo ka mention kanjubeere ku nsonga ya Shiba ne Cindy
Yeah, kwa wewe bagendo kuimba nga 15 beba ina battle. Onako lwa 15 alisa zeo nyimbe. Yero kubanga Shiba chala muzadde, Cindy chala muzadde, bonna bachala. Ateba ina chibongera tafali eliya music industry. Nesala omba leke bakolenga 15, nesala ongende kulido. Ina kuzomwezi 17. Era nabo mbagaliza nga 15. Mbagaliza ebiroto ebitukire bye bagala bikolechi bigende bulungi mu maaso. Nange ngende nga 17 ku Lido Beach kolechi. Fena tuine tafali tuongera ku music industry. Tuina kubera mu ntalo. Abantu bangi bagala otwe kubaganya nga fa bayimba bagala basule yechindu mabayimbi mubera nga mwe kubagana. Nate nga bo bajja kudere oluvanyuma batuleri mu msigalile biwundu. Echo tetugenda chikiriza kuwa twala nendalo nyingi. Twala nendalo nyingi tetayagala kudda mu ntalo. Echo nachibuka ngamba kangende ku Lido Beach. Kitegedde azze ku Lido Beach obukulu ono DJ Michael bw'abanyu myemboozi agamba bali bamugobe ku Lido Beach olw'ensonga nti omukulu Ragadi yali atandise omutwala mbivulu nga batandise okumusasula akasente ku Lido Beach nga takyabeerawo abeera mbivulu awona ba Lido Beach ne bamugoba omukulu oyo gwe bayita DJ Michael. Mukulu Chameleon ya zena achankala nyawao mu press conference nga bwe wadde na sobolo kubate nga ategeza bana Uganda kwa gira Michael kubange ndonga jine era Michael ya zangwa ina show ina celebration hindi tumashi kuna mochi kuna mwa mkulu ono kwenye tupe na yeye wanya tula na yeye chagi za kutikiza tutandike mkwe celebrate ki Michael nisajia mkulu mkwano kwa Teka teka wetambu debu etio omukulu King Michael ne Chameleon ya mbele deo ngapo kutegeze zanti mafuna kubutakanye miaka jiri baso lukubate babitandika chigambu wati King Michael ne Chameleon waluo mchale ya ine baji baita sheri ba e kabala garao Chameleon ya chimanya anti King Michael na iji hali mpala na wevira atengo mchale ya liasinga kwa gala King Michael mbele teli nyangu wa denaka muna e King Michael kwa msabile Lido Beach asolo kubatenga ajikuba baga matiyo mkuba imbe basungo kubatenga banyumirwa nya akapapula no kuba betting monsonge zonga bwe zitambula nenga tuni ya sokera dala keka luimba lwa kubo lwa Lido Beach.